أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tuli mu kiseera kya misana bwe buzibu bwenfunye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. At least katusoke twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde ekyengera bulamu ne tusobola okusisinkanako ne bawala baffe ne batabani baffe ne bazzukulu baffe. By the way, tusobole okubeera nga tuwanyisiganya nabo. Allah subhanahu wa ta'ala byayagala tube nga tubitegeera. Amanya mugamanyi kuba mwe mwampise serese bweresi geego gwe mwayise yoyo. Ekyokubiri, siyimiridde wali ndi mugonvu lwabuwulize sandize. Ekyokusatu, nkolola temuseka. Abaana mwini mpisi mbi oli bwakolola buli omu n'alinnya ku munne aziifu nti nkoze kyamagero, mbalabulirawo mumale gannyamba ndi mukosefu muuko. Bannyinaze, bawala baffe, bazzukulu baffe, tulina essanyu okuba nti Allah atadde mu kawungeezi ka leero. Laisa illa nga tewali nsonga ndala okujjako kubeera nga tubaako kye tweyigiriza. Naddala bampadde topiki ashabab, abavubuka. Wallahi topiki eyo nene nnyo. Abavubuka muki? Mu kusoma, mu byobufuzi, mu byenfuna. Naye kansubire nti abavubuka, omuvubuka omusiraamu, naddala bamaama baffe mmwe, nze nkyewuunya tekitera kulabika okuba nti abakazi bajjumbira eddiini. Munnange eddiini ebadde y'abasajja okusinga. Naye alhamdulillah obuwangaazi bwokulabisa ku kyotaalirabye. Tulabye abaana abawala ensangi zino nga bajjumbize kumpi n'okusinga abalenzi. Naye nga tekyewuunyisa, abakyala balina paati nenne gye bazanye mu nsi muno kusayirya da'wa. Kubanga eyasooka mu busiraamu okuba omusiraamu yali mukazi. Maama waffe Khadija alaiha salam ye omukyala mwali enyumiriza mu kubeera nti omukyala eyasooka ala wajhi al-ard kungulu kw'ensi eno okukkiriza nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali mukyala. Era omukyala eyali amanyi omukwano nga amanyi nebba. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwafuna obubaka simanyi oba tunakkiriziganya, saagala kusomesa nga kibiina abantu beebase. Tujja kubeerako bwembuuza nga mukola ki, muleke kundabanga nabbi. Bwe ngamba nti kino ng'oyanukula bw'oba okimanyi, oba tokimanyi muumuunya mpulire nti kale mulimu abantu mu kibiina. Omubaka sallallahu alaihi wasallam obubaka bwamusanga wa omulundi omubereberye okumukkako? Bwamusanga mu katale? Bwamusanga wa? At least yogeraku. Wamma obubaka bwamusanga mu mpuku ng'ali eyo yekka. Kubamu akafaananyi ng'abadde ggwe ng'oli wekka eyo ku lusozi, nga naawe okakasa nti oli wekka.
naye fujatan mukibwatukira n'owulira akugamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nga tomulabye nti avudde waggulu oba wansi oba kudyo oba ku kkono, ogiddamu kiki kyolowooza? engeri gye mwakulira mu misambwa mizimu biki, automatically ojja kugamba nti guno muki musambwa. omubaka sallallahu alaihi wasallam yali talabanga ku Jibrilu alaihi salam amutandikuza ku kigambo ekizibu iqra, kolaki? nammwe mukimanyi teri mu nsi muno muntu ayagala kusomwa, tukikirizaganyako okusoma, tusoma lwa buwaze nakutusindikiriza nti bwonosoma onooba bulungi olw'ebizibu ebiri mu kukola ki mwenna mubimanyi. n'omubaka yaddamu nti ma ana university eno yabasiramu basiramu, nyinza okuba nga njogerera walala. ma ana yes ntegedde bwengwa kati kanjatike bwate siŋŋende. ma ana biqari'i, oŋŋamba okusoma naye nze bikwatagana n'okusoma sina kyenkolaki, kuba nabiyul ummi, nabbi yali tamanyi kuwandika yadde okukolaki, ate nga nakyo kyamagero kubanga agenda ku challenginga generation y'abasomi ataasoma atamanyi kuwandika nakolaki nakusoma. ekyo Allah yakikola. ekyamagero ekisooka ku bwannabbi bw'omubaka sallallahu alaihi wasallama kumufuula atamanyi kuwandika nakolaki nachallenginga paka yaumul qiyama buli eyeyita amanyi okusoma n'okuwandiika. ekyo si kyamagero. singa omwana tagendangako ku ssomero nga gwoli mu senior 6 ku mwenaani gwosuubira okuba n'amagezi owa senior 6 si bwe kiri? ono ataasomerako ddala n'omubuuza nti 27 emirundi 9 mu gumu n'akubuulira nga takutte kalikyuleeta, bwe n'omugamba mala kukwata kalikyuleeta. ani ekyamagero ku babiri? ataasoma. kati omubaka sallallahu alaihi wasallam wakati mu butasoma bwe kyamagero Allah yamukolera ebyamagero ebiyitirivu. Allah subhanahu wa ta'ala bwamala okutuleetera nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'ava mu mpuku n'agenda ewaka, sitole mugimanyi. bwe yatuuka ewaka yagenda aseka oba nga yeraliikiridde. lwaki yali atya? olw'embeera gye tulabye. n'anyumiza ani? omukyala yafaayo oba teyafaayo? oyo ye mukazi ge bayita omukazi. naye omukyala wa leero n'omala omugaa nti munaye mbadde ndi mugeeyo nti ku ssaawa 2 ez'ekiro abaana engeri gye bataakimye mazzi nti nsanze omusajja ng'ayambadde bulungi nga mufuti naye avudde mu lukoma waggulu n'aŋŋamba assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. omukazi walira agamba ebyo byewammwe, n'abaana bange biyinza obbatawaanya assalaamu alaikum. naye oyafaayo oba teyafaayo? yafaayo. n'akola kyonna ekisoboka okubeera nti azza baawe muki. kitegeeza nti omukazi omusiraamu walibadde ng'ofaayo nnyo baawe okumussa mu mbeera eyaki obutebenkevu, kubanga Allah yatutondera abakazi nga kyekiki kiholide kyaffe. muholide musome ebitabo. bwe tuva eno mu duniya nge tukaba tawanyiza noddayo eka n'okolaki. naye omulembe guno byakyuka, abasajja beesiba mu mizikiti batya okuddawa kubanga ekyali ekiwummulo kyafuuka kiki kibonerezo. nga tumaze okulaba maama waffe ye mukyala yasooka omubukkiriza.
tusaba Allah subhanahu wa ta'ala naffe atuwa abaana baffe abawala babeere nga bakkiriza n'abalenzi bwe batyo. Abakyala bakoze ebyafaayo bingi nnyo nga balina imaani mu Allah bangi. Mumanyi maama wa Musa alayhi salam, mwamulyako sitoleze nga amaze okuzaala Musa yakola atya? Kabebi, ng'omumanyi omukazi bw'ayagala omwana, naye Allah n'agamba omukyala oyo nti bebi yo giteeke mu keesi ogitwale ku mazzi. Ku nsangi zino eriyo omukazi ayinza okuba ne imaani bwetyo? Baabano mukazi Allah n'amugamba omwana gwozadde mwalire bulungi mu keesi yaffe, omutwale gwozazike ku mazzi. Owaleero tayinza nakuwa gwe kitaawe nga kakyali ka bebi okakwateko katwale ku buliri. Naye ono bamuwa kumuteeka kuki? Allah n'amuwa assurance nti inna radduhu ilaiki, tofaayo tujja kumukuddiza. Waliwo alina imaani mu bakazi baleero bwetyo, gwe muteeke ku mazzi oddeeka, naye tuli kumuddiza, tofaayo. Yakikola bate yakikola, yali muki? Naye yakikola lwaki? Kubeera nti yalina imaanu billah. Allah tayawukana naki? Abakazi twetaaga abakyala abagumu nga bamaama bammwe ne bajjajja mmwe abo abaali mu nsi. Yasuula omwana ku mazzi, omwana n'aseeyeya, naye kye yakolamu nga maama n'agamba akawala akato nti genda ng'okola ki? Olondoola. Nako ne kakola kye kakola, ne kamala omulimu gwako ne kaddayo eka. Bwe bakabuuza nti omulese ani omuleseewa, nti waliwo essajja erimututte naye lino lye bagamba eritta abaana. Kitta bantu yava dda, kitta baana. Nga ono omutoko watadde walondoole ge magezi gage nti nkubulye maama nti akaana kagenze bweriri ettemu lye boogera ndise bakatutte walyoka. Bw'oba tolina imaani mu Allah todduka n'ojjayo akaanako. Naye omukazi yagaa nti Allah yaŋŋambye nti kiki? Ajja kumunziriza. Yamumuddiza oba teyamumuddiza? Twetaaga imaani y'abakazi abo. Mu bawala abali wano waliwo alina imaani eyo? Tulina eno 15 ku 100, 22, 3 n'oddayo mu 5 ono. Waliwo alina imaani eyo ekwata mwana mu 5. Omukyala gwe njagala okumaliriza naye ku sayidi y'abakyala, Hajara mumumanyi yali muki? Baawe amukwata naye neera akabakazi ke kabakazi. Saara yamala ebbanga nga tazaala, n'agamba baawe ti onoofa tozadde, bali myaka 9+ nga jjajjaawo. Namugamba bwe wefunirayo nyinza okuba nze sikola ki? Funayo ki? Omukyala yapangira bajji diiru, ne muzeeyi n'agamba alhamdulillah. Omukazi omulungi ono yagenda okulaba nga mujja we afunye oluki, tazadde nno. Akaana tekatandise okugiraagira awo, tekakaaba. N'amugamba ate nga ye yamusendera, akamwe ne kajja, kwata omwana wo muve wano. Nti ndi ate gwanga nti ebyo byaggwa, kati njogera birala. Kwata omwana wo muve wano. Yamukwata oba teyamukwata? N'akwata ekicupa ky'amazzi ne bukabalagala. Bwe mujja okutegeera, nali bagambye entende. N'amusuula mu ddungu, n'amugamba nti mukyala, nti wano wenkuteeredde amaka awatali mazzi, nti olagawa olwo nno mukazi wattu aleka wano akaana
agoba bandi nga ndabanga alese niyeddayiika nti nze ngenze otulese wano nti mbalese awo okakasa nti Allah ngaye mbateeke wano tewali mazzi n'obwokulya buki naye obugumiikiriza ne imaani y'amaama oyo olwaleero tulina makkanaki tetugendayo buli lunaku. Abakazi bayise mu nsi muno besijja kugamba ba Asiya mubamanyi, Asiya mubamanyi munange nno n'ababi gye bali naye njagadde kwogera baki kubanga ekizampo y'ababi mu Uganda mugirina, njagadde kwogera bimutamanyi. Ababi baki era Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nalambula omuliro nasanga nga ekibigiya ky'abakyali ekiri muli kifumba mutuku. Hadisi eyo mugimanyi. Omukyalo omu ateerya ntama kyava amubuuza ya Rasulallah, ate ffe twazza gwaki? Namugamba nti abakyala muyina ekizibu, tukthiruna la'na, mukolimakolima nnyo. Abakyala bakolima oba nedda? Allahu akbar. Bw'oba oyagala okulaba omukyala akolima bawaawase lwojja okutegeera maama wo bwe yakambuwala yenno singa wasizzaamu asinga kunza ogamba kale naye nooli naye mukazi oyinza omulaga mbantu. Era abasajja bye baagala tebabimanyi, gwe wamumuleetedde. Lwaki oyagala njagale gweyagala? Nze njagala ono wakiri walireese nno kale gundi oli. Abakyala mujjawo bwazaala yazaala ebibizzi ebibwa gwozaala baana ebintuntu oba okitegedde. Abakazi ebiseera ebisinga obungi bakolimira nnyo abaana babajja baabwe. Mbalindiridde bannange, mukyali bato mujja kubiraba. Sibakolimira bukolumizi wabula okubalaganyisa ebijja. Osabanga Allah nakufuula namba 2 notwalira mujjawo eyakusooka mukulu wo baabawawo abaana bo balyeko yiddi ewaabwe. Nze byansobera bimala galya tebabiyigiriza na kulya. Nduuza mubiraba ate bwe kitundu oyinza okulowooza nanka kinfaananidde ekinanka ky'oku TV kino kye basookawo okuleeta balyoke balage ennankani ebyobutonde ekizike bakiyitanga zaakayo. Yolowooza omwana oyo talifaanana zaakayo olwo ne kitaawo awulira. Abakyala ebintu ebyo watakfuruna al-ashira. Nabbi n'abagamba temusiima babbammwe bye babakolaki. Omukazi ssebo tasiima. Ku TV okwo tuyigirako ebintu bingi. Omusajja yakuba bulooka ze n'afuna emitwalo emeka? 9. Omukazi amwiramu abaana, ye taata w'abaana, n'akolagana n'abatemu bakugiriki bamuggyeko okugulu, si kumutta, tayagala afe, bamutemeko okugulu. Ate okubadde okulinnya obudongo mwe bajja fiizi. Oba mwakula mutya? Mwe muli mwewulira mwakula mutya? Ekyo kye mwakula ekyo ekiwuka ekibalimu naffe tukyewuunya. Bulooka bazisambisa magulu ate agaye mutemeeko okugulu. Abadde akuba 2,000 agenda kukuba mmeka? 9,000 n'abalala. Abakyala abakkiriza bayise mu nsi muno, tusaba Allah abateeke mu bakyala abakkiriza. Naye omukyalo okuba omukkiriza si kyangu bannange. Wandifundako n'omusajja. Fokasi yange eri nnyo ku baana bano kubanga mmwe tubeera nammwe emizikiti, si bwe kiri? Bwe tubeera ku mikolo gyaffe abakyala tubasibirawa emabega, ate ebiseera ebisinga obungi baba mu kiyungu mbateekateeka byaki. Eyagenza okulombera kitaawe edduwa omuwulira asaba butungulu.
bano ebyabano bikusesa ave Masaka najja wano balombera ekitabo edduwa mu Ramadan ate ogenda okuwulira ng'abuuza enkoko z'abaseeka mwazikaliiriddeko eno edduwa ekolaki kati bwofuna omukisa gwa wano focus katugiteeka ennyo kuba mwamu ntera okukozesa olulimi olutali lulungi naye bambi lwabyaakwagala kusomesa ejjana y'abakyala ng'ezibuwala nnyo okusinga ku y'abasajja olw'embeera mwekebere buli omu yeekebere Allah tugamba balil insani ala nafsihi omuntu yasinga okwetegeera abakazi mwagala okuloga lwaki mutuloga lwaki mutuloga mutwagale oba tuba oyagala omusajja omuloge singa bakusimbirawo babiri nti ono muloge ono si muloge bwe yasooka okuwasa ye yamuloga kakati abakyala muli balogo ne Allah yabakoneramu natugamba a'udhu billahi minash shaitanir rajim qul a'udhu birabbil falaq min sharri wa min sharri idha nti ekireeyo obudde nga bukutte Allah tutaase obubi obuli mu kiro kubanga ebiseera ebisinga obungi obudde bw'ekiro bwantiisa tutaase twebogomye gy'oli naye n'agamba wa min sharri naffathati fil uqad annaffathati kyeki oba walabye ku mukazi omukulu ng'akuguza emumbwa agifujjako obuki tawandako ddusu afujjako obuki bwe bayita bannaffathati naye fil uqadi edda balogeranga mu biki mwalogeranga mu bifundikwamu naye olwaliyo mulogera mu mmindi wa min sharri naffathati ay Allah ntaase obubi bwa mukazi wange afuwa emmindi zenanyira mukwano gwange nga mutabliigi nga mukazi we musomi wa ddalaza naye lumumba ndi waka nga zimuleese salaamu aleikum naye nga salaamu si ya ssanyu kuba esalaamu ozaawula kikikinga otundabula nti omukazi aligenze mu ddalasa naye Allah angezesezza tikiki mbadde nnoonya bikoyini olumanya oluusi twetakulattakula bikoyini eyo gye bigenda bigweyo mu bisenge emmindi ya mukazi we n'ajaasa nalinnya emmindi ya maama abaana olw'obukambwe bw'abatabuliigi nga bwe mubumanyi tebaliiwo wano omutunulako obutunuzi n'odduka nga tannayogera ne mugamba nti wa nti genda mpola nti kyekindeese nkole ki ne mugaa genda oyala obuliri bwe obulungi bw'omala odire bino ebipapajjo by'emmindi obiteeke ku ngulu bulungi tobaako kyoyogera Seruganda era bwe yakola bambi naye ndowooza oluvannyuma yanneevuma bwe yamala okwala obuliri bulungi tabwalangako manye abasajja tetumanyi kwala buliri naye ku olwo yabwala n'asinga ne mukazi we n'ateeka bulungi ebinanka by'emmindi ono bwe yagira okubikula kateni bwati yagwa ku mmindi kyava atandikirawo nze saagala kummanyiira tayogera oli asirise ali ku bulaadi bwakuba nze omuntu yenna ammanyiira yantama konze bwayogera tonyega ayogere na mmindi nze nyina ebirwadde byange byansumbuwa kuva waffe saagala muntu ammanyiira bw'oba onjagaza eddembe nva ku bintu byange biki Qur'ani ye wali ayinza okuyomba nga asanze bba atadde Qur'ani ku buliri
byagenda okukomekereza omusajja teyanyega mukazi, omukazi yakwata ebintu bye nakolaki nagenda. Nekindaga nti nammwe abasinga obungi nammwe embeera mugikolaki. Kati ffe abasajja batukubiriza n'abakyala batukubiriza, mujja wayinza okubeera nga ali mu bannaffaathaati fil uqad, essula gyekwateko ekutaase, olina mujjawo leero ate abakazi muyinaako. Abasajja weekingirize mukyalawo naffaathaati fil uqad, eyo essuula toyinza kuzibya lunaku nga togisomye ngaoli musiraamu. Olw'obunene bwayo sijja kugenda mu ebyo, naye abaana baffe abawala tubasaba mubeere n'obukkiriza obwannamaddala. Ebintu ebijja okufuula omukkiriza, Sheekh Kiti abadde ayogerako, nange kwogerako kuwugako buki buwuzi. Naye mu suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti mu aya ya 2, wattabi' goberera, ayagala okuwangaala ku nsi kuno emirembe, goberera ma yuha ilaik min rabbik, buli bubaka bwonna obuzze gy'oli nga buva eri ani? Omulezi wa Allah. Inna allaha kana bima ta'maluna khabira, kubanga Allah byemukola okuva edda yasinga okubikolaki, mu butuufu yasinga obimanya. Amanyi we watandikira ogenda mu nsonga, oyinza okuba weerabidde ng'oyina emyaka nkaaga oba okyabinonoozaako ki. Amanyi we watandikira, bye watandika wabitandikira wabyerabira, kuba tokyabyetaaga. Naye Allah agayinza seerabira wadde gwe wakolaki. Bw'oba oyagala okuyita mu nsi emirembe, ng'oyagala okuyita mu nsi emirembe, goberera buli kyonna ekyava eri ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kasa gwe owulira seeka ng'akoze eki? Akugambye nti Allah ayagala kino, fuba okulaba nti okiteeka mu ki? Ate abalala nga bajja tuyisa bubi, watawakkal ala Allah, gwe weesigamira ani? Wakafa billahi wakilan, Allah ajja kumala okuba omukuumi wo. Eyo yirizi gye bakuwadde, seeka kiti ate tusomesa ku yirizi nti bagikugamba alhirz, kigambo kya Lwarab, mu Luganda ne kifuuka yirizi. Yirizi kitegeeza obukuumi. Obukuumi bwe bakuwadde nga buli mu kapapula, nga baatema ku njala za nkoko, tebakuwa nkoko namba. Naye naawe mumagezi go lwalwo enkoko luyinza okukuyamba, weesigamire Allah. Okumanya Allah bw'omwesigamira akukolera buli kimu. Nze waliwo omuntu yali andi bubi, naye nga simanyi nti andi bubi ng'ate mukwano gwange. Naye lumu agenda eri mukwano gwange n'amugamba nti seeka nkata y'omu ku bandoga. Wallahi nakakasa nti muloga, nakakasa nti nkolaki, seewakana muno omulundi no. Lwaki? Kuba yamugamba nti muloga, nali nteekwa muloga. Mu ngeri ki? Alabika yakozesa eddogo erya buli kika, n'alaba nga byonna bamulimba tebikoze eki, naga nti omusajja oyo mulogo y'omu ku bandoga. Lwaki? Kuba bw'oneesigamira Allah akuloga yajja okwatula nti gwe okolaki? Tawakkala ala Allah. Ku saidi yammwe abakyala, bw'oneesigamira Allah, mujjawo nga ye yeesigamidde biri, lumu agenda kuga nti oyo omukazi oyo amazeeko eddembe, naye wallahi nga tolina ddembe lyomumazeeko okujjako Allah yamukozesa. Waliwo omukyala yaŋŋa nti mujja wange si mulogo muzibu, naye lumu yabuuza bba wange, omukazi oyo waggwanga ki? Naye omukyala yaŋŋa nti seeka njagala nkukakase okujjako nga nnyina ebizibu, tewali kiro kimpitako nga sisadde mu bulamu bwange, tekiriyo. Lwaki? Ne muga nti
ng'oli mukazi naŋŋamba nakimanya nti obudde bw'ekiro baatugamba Allah mwayanukulira ki. Waliwo wano ku mukyala asobola okusaala ekiro n'amalako ewiiki nga nazino nazo babatangira butangizi, tonnasaala zino ezaffe zino origino, tonnaba kunyweza origino, osobola okuzuuka ekiro no. Abakazi nga temwagala kusaala, abakazi nga temwagala ibadaati, mbuziyingira mu ddembe lyammwe. Naye wallahi nkukakasa Allah yayenyumiriza mu baddu be ku nsi kuno n'agamba nti audhu billahi minash shaitani rrajim tatajafa junubuhum. Waliyo eri gyali ku arushiye ng'atunudde ku nsi, waliwo abaddu ekiro baalaba nga tebeebase, waliwo baalaba ku ssaawa 8 nga beetisse embuzi nga tetambuza bigere rahmatan olw'okugisaasira emiggwa mbinnya. Bannaabwe beebase bo basitudde ensitule, olabanga embuzi eyo ezitowa naye ng'asitudde 2 ate nga taatawo. Ne bw'omusanga ekiro n'omugaa taata assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu takuddamu, yadde akimanyi nti okugiddamu ki. Allah abeera ku arushiye n'alaba ng'abantu bonna mu Kampala beebase, naye nga walimu abakazi aba nga bo yabamanyira nti abo tebeebaka kiro. Lwaki? Bamatira nti obudde bw'ekiro beebakako qumi llaila illa qalila. Yimirira, Allah ajja kulwanira entalo z'otalisobodde kulwana ng'okozesezza ssente, z'otalisobodde kulwana ng'okozesezza basawo, abazungu n'abahabbo. Allah bonna abazingazinga n'azirwana. Teekateeka embeera ze. Mulimu omukyala Allah gwatunyumiza mu Qur'an, naye nange mwewuunya, nowe wange tatuukawo yadde, ate naawe nkakasa tolina njawulo nawe wange. Allah subhanahu wa ta'ala, waliwo omukazi yasalawo amukuume mu Qur'an. Omukyala oyo yazaala imraata Imran. Mukyala wani? Mukyala Imran yakola ekintu ekitakoleka. Eki bwe yamala okufuna olubuto n'ayogera ne nannyini kitonde kiri mu lubuto, n'agamba atya, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Sheikh jangu mbikulire aya, inni nazartu laka ma fi batni, Allah mu lubuto mpulira mwaguddemu ekintu nange sikimanyi, naye nkukakasa nyina essuubi nti kiki. Wulira omukazi Allah yasalawo tumusomeko paka yaumul qiyama, n'agamba ayi Allah mpulira nfunye olubuto. Bannaye mbuuzi, omukazi bw'afuna olubuto, nze siri mukazi ate buno bwana buvubuka buto, omukazi bw'afuna olubuto ategeera? Mbadde sikimanyi. Kaakati ne mukazi munnammwe bwe yafuna olubuto n'agamba ayi Allah mpulira ekiro kino nafunye ekiki, naye ngenda kwetema nadhiri, singa kali ntanda ne muzaala omwana ono, olira maama ali optimistic, alina essuubi, yasuubira omwana wajja kukola ki. inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, kemmala muzaalabe muharrara, ngenda omwana ono kumuteeka mu mirimu gya ddiini, kukola mu bintu bya busiraamu. Oyo yasabaddewo yakuzaala muki? Seeka. Omukazi wa leero n'amala akuwulira nga
ozanyira ku lubuto lwe nti Allah mu lubuto luno ampeemu seeka. Teri muntu ayagala kuzaala seeka. Oba munkakasa naffe obwa seeka tetwali bwagadde. Nze singa baali si kubututeekako kifuba nange saali bukoze. Bulimu ebizibu ng'ekisookera ddala embeera enzibu mu byaki. Era kati mwe temusomyeko ne baga nti sheekha gundi yabadde akuwasa. Oyinza okuba omwagala maama naga nti seeka ti yatwala omwana wange ti abasajja babuze fe batutwala last resort. Kale nga bwe yazaala katwale. Omwana wange tazaalangako yakamala diguli yembu agenda baseeka nti bafe ebijanjaalo. Buli kibi kiba waseeka. Baseeka bannange bayinza okunjulira bano ba mu kibuga baseeka bosa abo baseeka bosa mashallah. Naye ekiri mu byalo ebyewaffe nange ndi seeka naye ntya omwana wange seeka omutwala. Naye Allah bw'abaageze Allah bw'abaageze sigala okwo kugera kwani naye ng'ogenda okukkuluma Allah ageze mashallah. Namwe ndowooza abawala mukikoonamu mwagala kufumbirwa babodaboda at least abatakisi temwagadde batakisi yaye mulowooza zaabwe olabirawo nga bagimugjeeko. Naye lwaki mutunyooma nnyo bwe mutyo ng'ate ffe tubasaaza, ffe tubalaga nti kino Allah kyayagala. Tusaba Allah atuwe ensawo engazi naffe batuteeke mu choice ezisooka. Wulira omukyalo ono subhanallah alireeta enniyayo ng'eyo omukyalo ono Allah agenda kukukolera ebyamago. Yagamba atya jukira ekiseera ffe tetwaliyo Allah atujjukiza tusobole okwegomba tukole ng'ono gwe yasiima. Qalat imraatu Imrana, mukyala Imrani yayogera bw'ati rabbi katonda wange mpulira nnina olubuto naye inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, bwe kiribeera ekiri mu lubuto nga nkizadde njagala kuzaala seeka. Allahu akbar. Wulira omukazi akyalenjinga ensi eno gweleeta nniya ya seeka, muweereza wa Allah. Oyo yali musiraamu oba teri musiraamu? Nkugaye ne mukazi wange mbuusabuusa. N'agamba atya fataqabbal minni, eyeddwa mbadde siriya sigikkirize. Allahu akbar. Buli otumala okusaba eddwa ffe abaseeka tugamba rabbana taqabbal minna, Allah kkiriza omulimu gwe tukoze, innaka anta samiu. Ebintu obiwulidde mbyogera ate era obimanyi, tubyogedde obiwulidde ate n'ekyatuleese okimanyi wadde nga n'okulya tukwagala, naye kkiriza ekyatuleese. Omukazi amaze innaka anta samiu alalim, edduwa yange ogiwulidde ate ne ku mutima omanyi kyenjagala. Nze nkubulidde kyenjagala, njagala muki? Muwalimu. Allahu akbar. Ne taata w'abaana yennyini nga seeka n'awulira mukazi we ng'asaba omuwalimu nga teyeseeka nnyini lubuto, naye n'awulira mukazi we ng'akwata ku lubuto luno nga bwe batenga. Omanyi okutenga olubuto? Ng'atenga olubuto bwalusiiga, lino eddagala eryaffe eryakula ery'ekinnansi, olubuto lutereere, naga nti ayi Allah, omwana ono nsaba abeere muwalimu, muwalimu gundi agonze asobole otusaazanga. Taata w'omwana ayinza okuga nti gwe wegendereze, teri atayagala dokita yengini yabiki. Nibeerabira nti badokita ffe tubasaalira nga tubaweereza Allah nti wuyo tumukuleetedde, naye tumuwaako obujulizi abadde musiraamu naye nga musiraamu muteeke woyagala. Ffe tukolako wano ripooti. Seeka yenna bw'owuliranga aga nti Allahu akbar,
ng'omanya nti asayininga ziba sayini nnya esoose ewedde. Allahu akbar, gwali musando omanya nti babuza bbiri bantwala. Allahu akbar eyo yakusatu, tobadde mukubi w'amazina yaayo. Allahu akbar, ayi Allah tumukuweereza naye ffe tetuma empeera z'okusaalira yadde tukuweereza kyetere, naye ffe ebyaffe tubyagala. Naye nga tuziisa abakazi nga ddala mu butuufu oziise lwa nsonyi, naye nga gwoziika naawe omanyi nti taweekayo, obadde omumanyi nti taweekayo. Be bakazi ababeera ku TV nga basiraamu bebalanga emyenge yalanga bigipigi simabigi basiraamu, baana baffe. Nsanyukira nnyo abaana abakyala abasiraamu bendaba ku TV nga bambadde nga abasiraamu nga basoma amawulire. Allahu akbar, ne bataba na nsonyi. Nolaba omwana mulimu abawala abatusomera amawulire abo ne boolesa ekifaananyi ky'obusiraamu. Batuyitanga abasiraamu tuli bajega, basoma bubi. Waliwo Sharifa Baka omulalani mubeerenga bo yadde imaani ntono. Kale at least mutuweese ku kifaananyi kyekitiibwa, tuwulira essanyu ngaffe abantu abakulu. Abaana baffe abo nga bambadde obusiraamu nola nti kyekyo simumanyi taata we, simanyi gye yazaalibwa, naye olw'obusiraamu nga nti muwala gwe Allah akunyweze. Omulembe guno okuyita obwereere, novayo nosoma amawulire nga bwenna masha Allah. Otuweese ekitiibwa, tusaba Allah abaana baffe abawala mutuweese ekitiibwa. Omusajja abeera kaseese tomumanyi, abeera mityana tomumanyi, naye nga awulira kyekyo. Mwana omusiraamu ayolesezzaaki osiraamu. Ate kino njagala nkibabuulire, oba amaaso gange ge gakaddiye, teriyo mukazi yeebikkirira mubi. Bw'obanga oyagala okulaga beauty yo ogikuba abantu, weteekeko akakaaya oba ontegedde. Naye bw'obanga oyagala okulaba omukazi omubi atambule nga bw'ayagala. Naye buli mukazi eyeebikkiridde masha Allah, masha Allah, masha Allah. Naye mwate shaitaani ebalowoozesa nti buli lw'okunama obeera wa mulembe. Omukyala waffe gwe tukyatambula naye, mukyala Imran, Allah yasalawo amutukuumire, yasaba omuweereza agenda okuba mu kkubo lya Allah. Naawe mukyala gwe enkyo ojja kuzaala, olubuto lwo tandika okululowoozaako. Ate abakyala balina engeri gye bapakukapakukamu. Mungu yabakolanga mupakuka n'akantu akatono ennyo akalirongoosezza omwana wo kakulema. Allahumma jannibna shaitaana wa jannibi shaitaana ma razaktana. Dakiika mmeka ezo? Naye abantu abalala mujjukira tetwasomye. Bw'oba omanyi nti Allah yakutondamu akapapa gw'olumala magaribi, soma edduwaayo. Allahumma jannibna shaitaana wa jannibi. Edduwa egaga eggwako ebeere mu kifuba. Onooba weerabidde onookozesa eri, onooba n'ensiboyo nene mugenzi muti tunuulira edduwayo laba amakulu agagirimu. Allahumma ayi Allah gwomanyi we tuli n'ebiriwo, ffe twerowooza tuliwo babiri, naye wayinza okubaawo aduuyi. Gwe musirikale waffe, bwe wabaawo aduuyi wano we tuli, jannibna shaitaana mufulumye ebweru, ayinza okumulemwa. Subhanallah, laba obusiraamu. Gwe wennyini ne munno nga muli mu kifo ekitalimu wakusatu, daba bw'oyita Allah amanyi bye mutamanyi ebiri we muli. Allahumma jannibna shaitaan, sitaani eno efulumeku wabweru. Wajannibi shaitaana, ne riziki gye tuyinza okufuna mu lutabaalo luno tegezangako kukwatibwako sitaani. Laba bwogemye omwana, wali eddiini egema omwana bwetu, bagema polio, ne bagema mizozi, bagema hepatitis,
betisaitisi nebiki soko ebyo byonna bigemere wali. Allahumma jannibna shaitana anafulume wajannibi shaitana. Omwana tumuzaala tetwagala mwana yenna alimu lusitaani. Walabye ku mwana sitaani alimu lusitaani bwafaanana, wallahi bakadde be bombiriri taata ne maama begomba basange ngaafudde. Anti bwomuwa emmere yenna najeyiira bwati alya bwati nagikoza mu ttaka naddamu nalya. Waliwo omwana nzadde amwagala. Ako kabonero akakulaga nti nonno yagenda asaatuuka buki, teyagoba mutaka. Omutaka alinamu sheya mu mwana ono, sheya holder. Kati sheya yeyo gyolaba etakusanyusa. Bw'oyagala ezzadde eddungi gwe omukyala, sabira ezzadde lyo Allah alitaase shaitani, kubanga shaitani ye mulabe waffe ennamba emuwa. Alama ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum. Sitaani ali ku nsi naye yaduuyi wammwe mubi n'owolwatu, ajja kuyingira mu baana bammwe. Abaana tubageme na kigambo buki, wajannibi shaitana ala sakita. Riziki eno gyetugenda okufuna oluusi nno obulaga nze dduwa lunaku ngisoma n'olubuto sirufuna, tofaayo. Eyo kalulu oba ekutte oba tekutte gwe wajannibi shaitana. Sijja kwogera ne bagisoma kuba muli bantu bakulu, sagala kunswaliza wano. Ate sooka bisimillah kuba omulimu ogwo ibada. Bisimillah. Abamu bakoma ku bisimillah. Kale olwokuba nti muli bantu wano bwe baba bakusiba kadaali mu kidaala ng'omanyi nti oli muntu mupapipapi, bakuteekeko kadaali nga bw'osomeddwayo bisimillah Allahumma jannibna shaitan. Ogende naye kadaali bajjamu kujjako eddwayo nga ye ekyaliko. Omukyalo ono agambye atya Allah yamusobozesa. Falamma wada'atha, Allahu akbar, falamma wada'atha, omukyala bw'amala okukola ki? Okuzaala bebi ye. Qalat, n'agamba rabbi, katonda wange nswadde. Disappointment. Edduwa yange bwotyo bwonkoze. Inni wada'tuha untha, nzadde muwala. Omuwala asaaza. Edduwa yeyiseemu. Singa yazaala oyo yennyini gwe yali asabye bino teyali byogedde. Naye Allah atulaga okusaalirwa kwa maama. Allah onkubye disapo. I'm disappointed. Nayagala sheekh ompadde muwala atasobola. Allahu akbar. Naye Allah atukakasa wallahu, Allah yakikoze alam bima wada'at, yasinga omukazi ono maama okutegeera kiki azadde. Azadde muwala naye si muwala, azadde muwala musajja. Bwenjogera bwentyo muntegeera. Allah amanyi kyazadde. Maama alowooza azadde muwala owa bulijjo, ono si muwala naye muwala. Namugaa nti Allah muliki. Maama nagaa nti walaisa dhakaru kal untha, nze nkimanyi yadde oŋŋumya naye nkimanyi nti omuwala teyenkana muki mulenzi. Amazima gali nti abantu okuva edda baagala nnyo abaana abalenzi, kubanga abaana abalenzi bano balina emigaso, negatively positively. Naddala omugaso omukulu okubba. Bwe mba mwina baaba wammwe nga mubbi, nga buli mwezi aliti nti 3 mufuna ekiraalo. Si kyangu muwala kubba. Bali waka banywa bunyimata tebalina kye bakola, gwe n'ogenda n'otoba. Abo bonna be muli abakwata ababbi balina abaana baabwe ne bakadde baabwe. Naye bwe mubayo n'ababbi nga 3 mu famire, muyinza okugaggawala. Ekyo kiri negative, naye abamu kibakolera mu ngeri omu bweki.
ebyasajja byogakuba mubimanyi. Olya maama kyeyakola, wa inni samaituha Maryama, omwana wange nze mweweredde erinnya. Yani ani atuuma omwana oyo erinnya? Maama we, kubanga maama yasinga okutegeera omuki omwana. Naye taata bwatuma agenda okulya nga amutuma erinnya lya jjajjaabwe, ogenda oddula nga ndi mukazi talina bwogerero, naye maama alonda ekyo kyawulira nga kyekiki. Era olusi tukayana n'abakazi, ani agenda okutuma omwana nti nze ngenda omutuuma, taata nalimirako nti nze ntuuma, naddira jjajjawe yali omubbi gwe bayokera ku kyalo n'amuwa omwana erinnya lye. Omukazi muleke akole ki? Oba gwe muwe choice akole ki? Ono yeye yakola. Wa inni nze kamuzaala samaituha kanyake yakatereka dda akamanyi. Kamalize bannaye, wa inni uidhuha bika, omwana ono njagala omunkuumire. Allahu akbar. Daba omukazi amaze okuzaala. Waliyo omukazi ku nsi kuno yali azadde omwana namusomera edduwa eno. Oba mugiwulidde lwaleero? Lwaki Allah yagireka wano? Lwaki yagituwa? Bw'ozaala buzaazi nejjo n'oyongera olinga kasaanyi kasitaalya n'atambula. Eri omukazi ayinza okusomera omwana w'edduwa eno? Sikakasa nti gyali mbuusabuusa pozi bwali atandikiraku nagisomera. Nze mmanyi omu yekka ono. Mumuwekulika bebi munaffe ofunye omwana byebiki. Omukazi amaze okutuma omwana erinnya n'agaba okumuzaala muzadde, naye omwana muwala ono nkusaba omunkuumire mina shaitaani. Omwana asobola okubeerako edduwa bweti n'atambula nga ayambadde nga bw'oyambala. Ekimu ku bikulaga nti waliiko dduwa yennyambalayo. Tobuuza kitaawo oba yagisoma, ne maama wo musonyiwe tebaali tebagimanyi. Gwe tunuulira nyambala omanyi taata mwandyaza amanya ne maama. Oba amala okunzaala mwagamba kulika bebi. Happy birthday to you amenvu. Wulira okuzaala. Ayo eno Allah yagisiba wano ng'alowooza tunaategeera, tuyitako mpite, bwe tumala ne tugiweereza abafu. Naye mugiweereza omufu. Eno ey'okuzaala aye ne mugiweereza yafa. Bw'osoma khatima. Leero mmwe ate leero abakazi baaba. Agambye omwana muwala amaze okuzaala omwana we, va kubiri ebyajja nibu na shaitan, ebyo byali byakuteeka mu lubuto. Kati olubuto lw'ensa luyingiddemu. Ensi erimu abatambula obwerere. Seekakiti bagambye abali buli omu balina ku ssimu ye bamanyi. Ku ssimu kuliko abakyala nze mbiraba, n'olaba omukazi nga yeetadde watermelon emabega. Mulembe guno nga gulina abakazi. Amenvu, watermelon, emiyembe, bw'avaawo ate n'agikuwa. Nze nalaba ku mukyala yatawaaza mu bbaafu ku masimu. Wallahi bakazi mmwe muli babi. Omukazi yatawaaza mu bbaafu, amazzi gatawaziza mu bbaafu n'agakamulamu obutunda n'awajjama. Anoonya laavu baginoonya batyo. Laavu eva mu bukyafu. Neri sheekhe ne liva gye livudde ne linywa. Masha Allah. Tekuli bisimillah, tekuli alhamdulillah, n'olaba eggwagwa. Mulembe guno. Wa inni uidhuha bika, ay Allah omwana ono mutadde mu protection yo. Edduwa eri yali yakuyingiza mwana mu lubuto, eno ayingidde mu lubuto lw'edduniya mwagenda okumala emyaka 6. Teri asobola kweyisa mu nsi. Omwana omuwala n'onywa omwenge nga waliko edduwa eno, wallahi tekisoboka. N'onywa omwenge nga oliko edduwa eno eya maama, tekisoboka. Kakati be baana betuzadde tebaliko dduwa yonna. N'alyoka agamba ndi musiraamu, n'omugamba ndi gwe joowe nti ddala
naye nga yambadde sikaati olutoolu nagakamba we oba waki kiki kyoyina kyowa. Wulira maama ategeera yono asabidde omuki siyasabira mwana yekka, yamanya omwana ono ajja kuwangaala ate azaale afune n'abazzukulu. wa dhurriyataha, omwana wange ono bw'azaalanga n'abaana bedduweene ebabune, eriyo omukazi ayinza okukikola. bataase mina shaitaani rajim, sitaani eri ku nsi kuno yeetala eri kabojja wano, ntaasiza omwana wange n'abaana be mina shaitaani rajim. ekyoboga oleka nja kuwasa mu famire ya gundi yerimu abaki atilisi baliko bisimillah. era ogenda okulaba nga banjawulo bafumbirwa bakyali bato, buli omu n'embuzi ye, naye gwe neyakutula embuzi yo tokyamujjukira. bagitwala dda ebya booda, nayo nafumbirwa nga yoyo. Aya egenda mu maaso naye obudde seekajja. At least enkya mugenda kuba bamaama kankomaawo, enkya mugenda kuba baki, temutuzaalire ebiwenene byetulaba, mutuzaalire abaana nga baliko bino. Kibagaye nti goberera ebya Allah, Allah yagoberera ebibyo, Allah mubeerere wakubeererewo. Bino ebintu byokukola omuntu tebiringa kulya. Bw'oba ogenda okulya dakiika 3 osoma bisimillah, bw'omala n'ogamba alhamdulillah, eno si mmere. Kuba emmere emala mu lubuto ennaku mmeka? Mulimu abalina embuto ennungi 7 akyaterezi, naye ono ajja kumala emyezi 9 ate wanaamalayo emyaka 8 ng'edduwa eri ekyakola ki? Omwana aba yakafumbirwa omusajja n'amugamba nti muwadde hijja. Yoyo omukazi abaana be bakulaba yeerabidde nti olina ensibo yo, janibuna shaitaana nedduwa zino. Ate omukono agamba nti hajjati gwaddayo nazaala wange wanzaalira omwana. Bwogenda omutunulira mu feesi si yabawa, naye Allah yakolaki? Yaliwo. Ogenda okulanga ne maama bamututte Makka, aba yakava e Makka maama ne wamuwa emmotoka. Ebintu bitakola ki? Allah mubeerere wakola ki? Muveemu akuveemu. Olikolayo bw'otambula obuti, olikolayo bw'otambula obukunya. Edduwa nebeera ku mwana omulenzi n'ayambala ennaku zino bambala binankani damage. Teri mwana aliko dduwa eyo ayinza kwambala damage. Bw'olabanga damage ng'omanya nti edduwa yabulamu. Taata teyasaba bano bagenda kafubutuko bano, teri ayinza kukikola. Tebayinza kwazina n'atayingira masjid, tekisoboka abadan. Enkya muli bataata, ozaala omwana n'agandi nogande okuzaala nazaala ne banne musaasire sirina mwana n'ogo. Oli ataatawo bwakugoba tazaalangako naye nga gwe wooli. Tusaba Allah atuyigirize edduwa, tebagiteekawo tugisome, bagiteekawo tugitegeere. Ategeera omulabira mu nkozesa. Waliwo ategedde? Tewali n'omu. Kati obudde bwonna mbumaze. Waliwo ategedde? Mutegedde? Ategedde annyamba eri mu ssuula ki? Aya yakumeka wamma? Ono ategeddemu. Kubanga temwaligaye nti ye okujjawo mwaleganda tubuulire weeri, naye kati mugenda jindikerera ngende. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant kandabe eryandeese nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Saba Allah tutaasa okuzaala emisota mu kifo ky'okuzaala abantu.